side yobugato era itwagira kubugato twaka kone kubugoyo bunyubira abana abamo nga mwabatuma obugoyo bo not because bachigenderera nemwa baina data obwerere utaina byakwana mbutuma manya nyuka sikuna kuja ko Elijah Kitaka enda kwa mama obugoyo nemgato this is manga Elijah because abiti obutekera obo kaira obupale bwe Elijah Kitaka thank you munanga byo nakamba ye muswangs avenue tena muntu ena kwa competing na ye he's just doing him obutekera talent ne musa musa muri mom sajjo mlala yimo chemu musa of course taina kati gwa somola kwa competing but because it doesn't give time to no sense, Elijah Kitaka, kubanga mu lugendo lwange ntuseeko ne wano mu kaseera kangate nga nkyeyongerayo waggulu. So nibaza Katonda okubanga nina oluyimba olusinga mu ggwanga neera akyakola ebintu eby'enjawulo eby'amaanyi. But I love the support from the people kuba abantu be batufuula kye tuli. So nibaza abantu bonna abaagadde okunjagala ne bawuliza n'akayimba ne kabanyumira. Wezuula otya nti oli muyimbi? Ndi muyimbi. Kizibu nnyo kyakuddamu ekibuuzo ekyo naye weesanga oli mu lugendo olwo nange neesanga weesanze nga ndi mu lugendo olwo nakulira mu church so okusinza n'okutendereza kwa buli lunaku so nagenda mpola nga nkyongerako kyakya munze so ekituuka akaseera ate nekivaayo wali ofunyeko ku negative na because abantu b'oku social media tebaweeza Kitaka mbamanyi akuyisaamu neze nga sibawabudde abantu ngira comment oziraba nteekayo post just kubeera n'abantu manyi mwina okubeera n'abantu nebamanya kyoliko but ebintu byeboogera abantu nze kituufu kiri nti sibiraba nabbiraba gwe omu ku bavubuka envuumula bali mu Swangs Avenue olina abakyala bana ab'amaanyi Swangs ekuyisa etya bantu balungi Swangs nnungi ntuusiza wendi essaawa zino so kiba kitegeeza abantu balungi kubanga tukoledde wamu ne tutuuka ku kaseera kano ate nga tukyakola ffenna so si complaininga ku kintu kyonna olugendo lukyagenda mu maaso ya competition ogihandolinga otya because mwenna muli baamaanyi tewali gw'onyooma ndaba buli omu wanjawulo ge mazima nti nkuba byange wini akuba bibye azawa akuba bibye zafaranya akuba buli omu kwegamba ali mu kiti kye. You cannot compare all of us because buli omu akavi. Yeah. Kama Katonda mwebaliza ki kugana amakula gonna gotuuse. Mwebaliza bulamu. Bino byonna obiraba biggwawo. Zino zonna microphone ziggwawo. Exactly. Naye obulamu kye kisinga obukulu. So nebaza Katonda olw'obulamu. Kyokka gye mwebaliza. Twogere ku shojo yino onaku olw'enkya. Shojo tulina enkya ku Onomo. Era kuba sho nnungi. Era kuba nkuba ne band gye bayita Double Black. It's going to be a full experience kuyimba kuba kubivuga so nkubiriza abantu bonna abatulabe saawe no bajja ku short nyumirwe yeah nze neetegese kuyingira sente bwere kuyingira sente mitwalo 10 tebo yakakadde kamu so chigenda kuba kirungi abantu bajje banyumirwe show it's going to be amazing zenne tegese walai nkoye noko wagate sawa zino kuba nyimbye nnyo kwetegekera show yencha ya nechi kenda kuba kirungi nnyo abantu bona batulaba kusanyuka TV mbaita encha ku Onomo ku revealed concert ngenda kubera yonga nyimba ngenda bera ni Double Black muje tunyumirwe muje muulire dobozi lyange abagalo diongero diulire obulungi nebitone ebirala mpola somba ko ola kati tunaba kumala abantu basubire kimu Elijah Kitaka onako olwenkya si bya bulijjo ebyange so bivagendo subire ebitali bya bulijjo si bya bulijjo ka fashion abantu bakesunze because ninaje naitira keyo naye nkuba akantu kane bangamba
Elijah huyo. Ni ncha jangungu ukakubye sebu. Eh? Ncha lunaku rwa rwabunu. Rwabunu. Much corporate. Tugenda kuleta yao mupale wabaita azawi katina azawi ino pale wakubao katina inge natero kubuta andika wazawi nation azawi what tugenda mupale wabaita azawi wano mupale azawi watero kuba nenga njaga lo kongero kuba jukiza bantu wechengela onako roku tano tugenda kubela kuchill out bar and lounge team no sleep tazemu munanga toku simbula mwade batu wala videmu kukatuna wade bebuza njigada tuchia balava oroku tano luneno tuazemu kusimbuli lawe kuchill out bar echengela sabantu wechengela mwena mwena mumekinge shua ngambela ungenda kubela yoko ne maswanku yagenda kunsarakao right now njagalo kubuza ko di live ko uncut karakata banange njagalo kwebaza okubantu olunyumirwa uncut era mubera ya mugo na wena alaba uncut karakata esa njagalo kutegeza ngo di muzato ino mwana di musenia 6 ya 4 bango content class munange ngode ukabangana mu success card chi ene mujamu ne mutulamo it is easy bakutegeza anti nera osolo kwa tachifana nicho note kako no baka kapu vya takuntu ya mutimago abajut kala solutions chibakule the side eno baka anti kwa tachifana no baka ngabuva kuntu ya mutimago wo mwana gena kutura muchibuzo che ngagama mami daddy vampa obaka gatiani wange obera tipita ibuzo byange bakutegeza ntibadi aku prime complex mwabaji buza elidu dawa eri aku Johnson Street osobera ngo jisanga wo no get up genzi ku showroom C24 we wali aba good color solutions bana nakaduko kabwe akadi online you just order no furniture wetaga totambude ku jamu jamu munji nyo no get up genzi ku good color online shop no orderinga obaku website yabo eri www.goodcolorsolutions.com obasicho bakubireko ofne information esinga kawo babelenga baji kugamba ku 0732 anamu tano shiendamu emu abiri mwenda beba jute kala solution elisa success card eyo manao alimu kandil class butele vokatu soketu nyo kurendura mazikato nonyoto kwa takurimoti yo tukoma wo.